Kukubuulira lekerawo okuvuma mpuuga. Tukimanyi nti mukolera musensi. Ekaze bimugaga. Lekerawo okuvuma mpuuga. Ulira. Lekerawo okuvuma mpuuga. Mpuuga mubi. Lekerawo okuvuma. Mpuuga mubi nga ogamba. Ono kato. Mumusumbuira bwere ono si Waiswa. Akatambi kano katambudde ku social media platforms ez'enjawulo nga kalaga abavubuka nga bali mu kubeera nga batulugunya muganda wa Waiswa amanyikiddwa nga Kato. Waiswa mulongo fena kimanyi bulungi era muganda watera okubeera nga atambula naye ebiseera ebimu ebitali bingi nnyo. So abantu webasanze Kato engeri baafaanagana ennyo g'amazima otunulira Kato ne Waiswa tosobola kubeera ng'obaawula. Kati basasinkanye Kato ne batamanyaamu neera ono Kato gwe bali mu kubeera nga kolako effujjo si yayogera biri eri bibagamba mbu Waiswa bye yayogera ku mpuuga era nga gurupu emulumbye ye yambu egali ya mpuuga. However okusinza akatambi n'emi ngeri gye bakakuttemu tekiraga munya kino kyabadde kigenderere oba nga kisetting nenno n'omuntu alina omukolo ng'oli mu kkanzu ogenda kulya mmere ensubira omukolo gwabadde gwakwanjula oba kale omukolo gwonna gwabadde gwakiteewa abakyala bali mu magomesa abasajja muli makanzu w'ofunira obudde n'ogamba omanyi engeri gye tugenda mu byessanyu naye tulina obusungu bwaffe ku Waiswa ate tumulengedde wali mukisooke mujje obusungu bwaffe tusooke tumumalireko then oluvannyuma tuproceedinge n'ebyomukolo naye nno kibeera kintu kiralamuko. Omuntu agamba yes mbadde mu vibe ya ssanyu naye kansooke mala okuyomba mukono ono then oluvannyuma nzire mu vibe y'essanyu kubanga kikwetaagisa okubeera n'ennaku okuyomba n'omuntu eyakolako effujjo naye okusinziira ku information gye nfuna kiraga mbu abavubuka baneno balumbye muganda wa Waiswa oba mulongo wa Waiswa amanyikiddwa nga Kato gwe bakozeeko effujjo naye omusajja watuye nga abatunulidde bw'ati bannange nno n'okubeera ow'oluganda oba n'okufaanagana nako kulina ebirungi n'ebibi. Kati Kato agenze n'agwa mu mbi za Waiswa kyokka ng'embi zino zibadde zinakubeera za Waiswa Kato yaziguddemu. Kakatambi kankakuza nnyo okuba gye katandikidde paka gye kaggwere naye bannange oba wanene we tutuuse simanyi nakumanya olutalo lwa mpuuga na Bobi Wine n'abawagira mpuuga n'abawagira Bobi Wine. Kukubuulira lekerawo okuvuma mpuuga. tukimanyi nti mukolera musensi. Ekaze bimugaga. Lekerawo okuvuma mpuuga. Ulira. Lekerawo okuvuma mpuuga. Mpuuga mubi. Lekerawo okuvuma. Mpuuga mubi nga ogamba. Ono Kato. Mumusumbuira bwere ono si Waiswa. Kato wawa. Ono Kato amanya ge Kato. Ono muzina totulimba keko. Lekerawo mpuuga. Lekerawo kuma. Ono Kato bayani petwaba kwa. Lekerawo. Mpuuga oba yakola bibi oba bingi sirika. Lekerawo.